Ebulumi olwadde ndabye nabo naye nja kutereera. Nozolaba kiro nayina 75 ndi mwana 5 naye nja zizaawo ziri ezigenze nga zeesalika. Twogere ku mbeera y'omuyimbe yaakajja n'afuuka obuzibu mu ggwanga gwe bayita Alien Skin Kimenke. Omumanyi tomumanyi? Alien Skin mumanyi era y'omu ku bavubuka ababadde bakutte abayina vibe. Internet nga ajinywezeza. Nga internet ajinywezeza ng'ensi emwagala n'ekyo kiri ky'ombuuza mu kusooka nti omuntu wabanga ayingidde ayagala okukomentinga ku by'obufuzi. Ngate aina bi commentinga katya okusigala nga ali relevant ne nkuddamu ne nkugamba nti olina kubanga oyogera ku side y'abantu kati aire ni skin aina mu akantu actual akantu wako akaina ne bajjo arrogance arrogance teri muntu ali arrogant awangala mu industry kambeze Ssegirinya Ssegirinya kimu ku kinfudde kyendi nasigala nga ndi Ssegirinya olyo wedda Mr. Update. Ninsigala nga ngenda myala, ninsigala nga abakyala bano abanaku bannange mbagendamu, ninsigala nga ayina obuzibu ngenda, ebyo kasita obita ne weeragamba kati nze nfuuse mubaka. Obubaka nga n'enkyogenda vaako bakuggyeko bwe weeyagaliramu, bano abantu b'oyisaamu amaaso nkya abantu b'ogenda okusanga. Kakati aliye ne skini abantu bamuwagira ne bamuwagala. Kakati ate na ye n'akyamuka. Ate nga musajja mulungi, musajja aina vibe, musajja ayagalwa abantu, ate true definition of ghetto man. Nga nange bw'olaba Ssegirinya. Kati nze kye nali musaba amaintaininga ki ekintu ekyo. Naye kati ye bw'akwata akazindaalo ng'agamba nti abajja okundaba ye baba bazze kundaba kuki. Nga ndi mivulu byange. Ekirala abamawulire obawa ekitiibwa. Omu abamawulire munnange musobola okusitula omuntu ate ne mumusuula. Kati omugandi Ssegirinya leero tumusuule munkuba bisitole ntandi kugenda mu hoteri nga n'okutyayo nti abasajja tebantwala emisinde kakati n'okuwa abamawulire ekitiibwa ate nga tekinnabeera leeti kuba nalabyaga music agenda muvaamu nze saagala ave music njagala amusigalemu nalabyaga ayagala ayingira politics era politics ayina muyingira nga jeno ku maanyi g'abantu nga zeno ku maanyi g'abantu nti waliwo olwedde ekirimu existence ekya NUP oyagala toyagala kyoyina okujoyininga era bw'ojja n'ekipya abantu balabanga aleeta mu diversion kwa a principal yavayo n'agamba eggwanga bamuwe second chance ne ye aliyani n'agamba second chance zammwe tazeetaaga anti yage second chance tajeetaaga ne n'agamba jambi ya bufuzi kati ebyobufuzi bw'abanga byajjamu ayina kujjira mu maanyi g'abantu aga NUP ajje waliye kamwokya ajja kunsangawo bulungi nnyo mukwase kadi tiketi tuzaffe za layisi za 10 twagamba nti ffenna tuwenkana kuba tukkiririza mu kwenkanankana tetwagamba nti tiketi kadi zaffe omuntu okubeera mmemba agigula miliyoni osobola okugamba nti kampeyo miliyoni ku lw'ekibiina naye ya 10 ajje n'olwasa lwe asensebuke ajje tutambuze ekintu ayina kwegatta ku kiriwo nkiddamu ayina kwegatta ku kiriwo ekya NUP netusobola okubeera nga tutambuza ensonga era bw'ajja n'ekirala ate abantu bajja kubanga tebajja mutegeera ajja kubanga lunadde bayinja bwe yagamba smart peace for all for peace era walaba tekya succeedinga peace for all smart all for peace ebyamayinja ate bya succeedinga peace for all. Mainja yawunzika agenze ne peace for all ye ne oro smart for peace. Akati kye nsaba muganda ngaali yeni bw'abanga asazeewo okuyingira byabufuzi there is no problem. Kuba twagala kununula ggwanga ajje kamwokya luggi lugule ajja kwanirizibwa tutambuze ebintu kuba ffe NUP tukkaanya n'okutambula n'abantu abaagala enkyukakyuka y'eggwanga Uganda. Awo wennyini omukulu wali yeno olowooza tali mu kubuusa banna struggle abali mu struggle okuba kubanga abadaibati nga abazze eri abagambe nti struggle babalimba kino ekintu kiri self explanatory ffe
oba ensi yonna eri mu kunyikirizibwa. Ekyo buli omu akimanyi. Ensi yonna bwebanga eri mu kunyikirizibwa, gwe atali mu kunyikirizibwa ng'ogaba gwe tonyigirizibwa, gwe ate oli mulala, naye nze kyemanyi buli muntu waali akaaba. Kati buli muntu waali bw'abanga akaaba, toyina lw'ovaayo n'ogamba nti ate abantu basanyufu. Kati alina bw'akikyusa, kubanga ekyo olwode kyekiriwo nti abantu bali maziga bakaaba. Kakati agenda bada yivati ngate. Kakati ade banyigirizibwa bagenda nti ate tukyanyigirizibwa. Abali talina kyakulya agambe nti katika nekazi ekyokulya nkirina. This is a serious matter. Njaga tujogereko seriously. Nolwekyo wabanga omusajja agamba nti ayingira byabufuzi teryamugoba. Naye ayina okugoba omulamwa omutuufu. Gwe tuliko ogw'amaanyi g'abantu ogwa NUP. Omulamwa ogugamba nti twetaaga enkyukakyuka. Omulamwa ogugamba nti Kyagulanyi yatukulembedde mu lutabaalo luno. Waba buli omu yakkiriza, buli omu yakkiriza nti komanda waffe owa revolution ye Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abajja bonna bonna tulina kusimba musululu moja mabegawe tutambula. Gwe bw'ojja ng'ozze n'ekintu ate ekyagala okudivertinga abantu okubajja ku mulamwa, abantu bajja kutegeera. Abantu bakutegeera olina Kyagulanyi Robert Ssentamu kubanga obudde buno yakutte manto ey'okulanga tufuna enkyukakyuka. Awennyini honarebo, oli mukulembeze w'abantu era bakuwuliriramu. Lwaki tumusizinga fire David Lutalo ne bamusonyiwa? Era David Lutalo nze omu kubaagala asonyiibwe. Kubanga ebbanga David Lutalo lyayimbire liri lya myaka 10. Abaali takola nko nsobi, abaali takola nko statement bwetyo nga gye yakoze. Kakati omusajja ng'oyo yandibadde asonyiibwa nze. Nganze Ssegirinya ku sayidi yange kubanga zze ng'ebyobufuzi abyewala, tomanya kuulu kyamugwako, tomanya bigambo bye baamuteekamu kuulu musajja wattu n'akola statement bwetyo. Naye ng'abadde yeewala nnyo okukola statement eziri veege ne mu kampeyini era mwamulaba teyayogera, teyakola ki. Ekyo omuntu ng'oyo akasobi akamu saagala ate katwerabize musajja affe oyo, kubanga tomanya Lutalo oyo busobola okukyenkya nakola statement ng'ate y'abantu. Kakati tumusike busisi tumugende nti eno yabadde ensobi togiddamu naye tutambule, kubanga abantu we batuuse basobola osuula omuntu. Bantu basuula Big Eye, bantu ne basuula abayimbi nga bozoobala abalonadi Mayinja, Bakingi Michael yategeka ekivulu wano. Sajja yatu yafuna abantu baali 10 ng'ate abayingiridde obwerere bali basatu, ng'abasolooza ku mulyango bali babiri. Kakati naye ne tumubala ne tubala n'ow'ebyuma yamuzika talina kyafunye. Bakingi Michael abo bonna bonna ne bagwa. Saagala muganda wange David Lutalo agwe kubanga y'omu ku bayimbi abayimba ennyimba abantu ze baagala lwakuba kyabulamu ayimbeyo revolutionary songs kubanga alina following y'abakyala abamwagala nnyo. Omanyi abantu okumanya nti weemenye n'ebikolwa nabyo bimatalinga naddala ng'okoze ensobi. Omuyimba akola atya okukola statement n'ebeera genuine n'etambula mu bantu nga tetabuddwamu byabufuzi? Bw'obanga togenda kwogera ku sayidi ng'oyogerera ku y'abantu sirika. Ne bw'oba ogenda kujja oyogere statement nga zimalamu abantu amaanyi, ate gwe nawe oba otumalamu amaanyi. Kubanga kankuwa ekyokulabirako, olwa abayimbi bategeka ebivulu, n'ategeka ekivulu nga kya mutwalo naye nga ndibadde akiteeka ku etaano. Naye kimuteesa ku mutwalo olw'okuba nti abantu baayogereramu embeera si nnungi. Kakati ate bw'amala n'agamba tya ate ebyobufuzi sina bye, tosobola kwewala byabufuzi buli kintu kyayingiramu ebyobufuzi. Kuba kati nze bwengenda mu wooteri ne ndaba ettooke nga lya yero nze sirya, buli kintu kyayingiramu ebyobufuzi. Bwengenda mu wooteri ne ndaba ettooke nga lya yero sirya nze, era oba naalya ettooke ndya to. Ssegirinya sinywa butunda kuba bwa yero. Bwa yero. Ssegirinya menvu nagavaako. Oba okitegeera. Kati buli kintu kyayingira mu ki? Ebyobufuzi. Bw'ompeera mu kikopo nga kya yero nga nti munnange kakyayiko katwale naye kankasasule. Kati gwe osigala okwesuuti mu musajja kyayi amulabyemu ki? Kati gwe ogende ne weekuba musajja alabye kikopo. Buli kintu kyayingiramu ebyobufuzi. N'olwekyo ebyobufuzi kati tolina bw'obyewala kubanga bye bisse eggwanga laffe Uganda bye biryonoonye olw'ensonga si bitereevu.
politics singa aterera buli kintu kyonna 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 wano mu Uganda kigenda kutambula bulungi. Naye political atmosphere ya kasteba nfu tewali kisobola kutambula. Nolwekyo omuyimbi ebyobufuzi obanga toyagala kugera ku side y'abantu sirika naye abantu bojja n'otandika obadulira baba genda kunyiga. Awo wenyine weyateredde n'akayimba. Yatadde akayimba bamuwalana bakola ki. Nze nandibadde ndowooza di yandibadde agamba nti bannaaye bwe wabanga waliwo ekyabanyiziza abawagizi bange bafaani tukwatagane. Kubanga David twala abantu bayimbira yandibadde abasolooza 5,500 naye abasolooza 1,000 omanyi lwaki? Ekonomi enfu. Ekifudde ekonomi obufu bya bufuzi. Nti singa tubeera mu nsi nga ekonomi ennungi abantu nga bali happy ne bwotegeka shonga ya 5,500 abantu babajja giyingira. Ne bw'ogamba nti sho y'etaano ng'ekonomi enfu abantu sente baba batebalina kye bayinza zijja. Nolwekyo ayina okitegeera nti buli kintu kirimu ebyobufuzi. Kakati ate ne musaba bw'obanga toyogerere ku sayidi y'abantu sirika nga bwazzaako li ebbanga lyonna. We bbanga lyonna David Lutalo nga tayogera simanyi kyamubagudde simanyi kiki naye nze nsaba nga nze Ssegirinya bamusonyiwe. Bwempe tulabe ng'ayambibwa Bambi kubanga tali bulungi abantu bangi bavudde bamuyambye naye akyetaaga obuyambi Adamu Mulwana. Ate nga musajja waffe wa struggle era omuntu amwerabira aba alimba baayo omu ku basajja abatandika revolutionary songs ezagula abantu amaaso. Omuntu bw'obeera mulwadde ozuulira bakyaliibo n'abantu babasobola okubeererawo abaddala bantu ki b'olowooza n'ogamba banno bo bakyali bange baddala ate ono nali musuubira kubaawo ne teyabaawo. Mu mbeera ey'obuzibu enfunyeemu waliwo abantu be nali nsuubira okumbeererawo ne batambeererawo ate ne waba bwe nasuubira obutambeererawo ate ne bambeererawo naye ŋŋenda kwogera ku bambeererawo abatambeererawo kambaleke. Kati mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu yabeerawo nnyo. Kansole Wesiro Bongoya yabeerawo nnyo. Famire yange yabeerawo nnyo. Naye ate nnyina omuntu gwe nali nsuubira nti mutiitiizi n'ebyobufuzi abitya tajja kumbeereramu nnyo. Yajja sigalanga waka nga gyakaabira emaama wange anzaala. Kuba nali simusuubira kuteekawo mbeera ku paliyamenti. N'alumba. Naganjagala mwana wange ateebwe. Najja ng'alumbye nalo ng'agamba ekijja kikole ki? Kijje. Olwekyo maama webale nnyo webali eddala ettaffaali gye wanteekako era aba Uganda bange bwe tuli myaka gino oba ne butali myaka gino naye ng'okyayina maama wo muwe ekitiibwa ti maama ekigambo ky'ekikulu nnyo ettaffaali lyakussaako kkulu bw'aba akwogerera bubi tosobola kubeera bulungi naye bw'aba akwogerera bulungi ate osobola okubeera obulungi ne bw'aba akwogerera bubi ate obeera bubi naye nze muzadde wange yanjogeranko birungi byereere nga omwana oyo omusibe ate yabadanzi janjaba omwana oyo yadangulira eddagala kati bw'abeera mu kkomera ddagala sirifuna ate nnyinza okufa kakati ne kibanga bwe banta yafuna ku mirembe n'afuna ku ssanyu ate n'ambeererawo nnyo naye nali musuubira okutyanga okugenda ku paliyamenti awo wa paliyamenti waliwo poliisi waliwo biki buli kitongole kya byakwerinda weekiri bapiso badaso luso guso omanyi mu Uganda buli kigambo kyogera kyafuka kitongole kya byakwerinda nga ndowooza nti ajja kukola ki ajja kutyawo naye teyatyawo n'olwekyo abantu bambeereramu era mbeebaza ate bannamawulire kyasukka baba bannamawulire baga Mr. Update waffe omanyinze nnyina enjawulo emu era abantu baagala nnyo kingo bamunisobola kivaamu Ssegirinya kakati engeri gye wafuuka omubaka wa paliyamenti pulogulaamu zino eza entertainment singa tozigendamu ayi kyanzimba ate kyongobamu oyo mbanya tanjagala zino entertainment pulogulaamu zirina following togirabanga ate ozibeeramu nagwo mukisa kubanga tuli ababaka 529 naye leero ogaye Ssegirinya gwe tuleeta gwoza abalala bali tobalaba olw'ensonga Ssegirinya ayina kavayibu kaagattamu kakati abantu kavayibu kano kubanze ndi musajja ali mu luddulamaddulama oba okitegeera ndi mubaka naye ndi mu luddulamaddulama ndimu akantu ka ati nyina lwenva mbi n'ebyobufuzi bya face mangu miss mabiki ne ŋŋa nti ate ka tuddeko eno mu mbeera yaffe eya politics ate owa music owa entertainment
ngabula ba irumu sajui bambi mukama katonda musasira muumuze mirembe isima na ekintu ekyo yali akiina isima was boss a politician atenga ali mununu wa entertainment abantu abo batono yali mu byobufuzi nga omuze no byobufuzi mukambwe atenga bo muze ne mu entertainment atena byonga abimanyi kakati ogwo mukisa gwefuna gemuli sinza gusula lwekyo aba entertainment show mwankolera ate n'aba ebyobufuzi oba political shows nabo ne bankolera nolwekyo bwemba nebaza aba mawulire nga nabo sibasudde tisinza kubeerabira tawulo mwalwana ulanga nfulume komera tudda era wali wavayo n'ogamba nti omuntu omu nebwofa nga takuziika nga statement yali ennenyi aho nawe bwe kyekyafuna kikutenga omutima n'osonyiwa omuntu kwaffe tuba tukyatwala twasonyiwaganye kubanga abooluganda bita bwe bikonagana tebyatika ate wayise oyo tuze tutambula naye ebbanga ddene nnyo kakati tetuyinza kuddira kasonga katono nnyo katwawule ate nga twagala kutwalaganya mwami Museveni kumujja ku ntebe kakati akasonga katono nnyo bwe kati ateko kakole ki katwawule n'olwekyo twasonyiwaganye era maama namugambye nti wayiswa alina okubeera mu kumanya abaana ba Ssegirinya bali bameka baalesebwa n'abansoosi alina okumanya nti abakyala bali bameka alina okumanya emikolo gitambudde gitya kwega enteekateeka zonna alina okubeera ng'azibeeramu kuba abiri bwali busungu bwe nayogeza ate naye osanga naye yayogeza busungu naye kakati obudde buno kyekiseera tukole ki tukwatagane tutambule kubanga nze wayiswa siye mulabi wange omulabi wange ye mwami Museveni kakati siraba lwaki tweruma ne wayiswa kukasonga akatono ennyo ate nga tuwagala ntebe ennene twagala kulanga tukyuse eggwanga n'olwekyo nze ne wayiswa tetukyayina buzibu bwonna tuli bakinywi kimu era bwe twesanga bw'aba ayinamu omutwalo ng'agumpa bwe mmanyinamu omutwalo nga ngumuwa nga tutambula n'olwekyo ziri statement ezasooka nyinza okuba nazikola lwa busungu naye ze yakola ayinza okuba yazikola lwa busungu naye tetukyalina mutawaana gwonna